Oluvanyuma lw'empaka z'okusunsula mu ttiimu ezigenda okwetaba mu mpaka za AFCON 2021 ezigenda okuzannyibwa omwaka ogujja mu ggwanga lya Cameroon okukomekkerezebwa, amawanga 23 gamaze okuyitamu okwesogga empaka zino. Amawanga 52 okwetoloola Afrika ge geetabye mu mpaka z'okusunsulamu ezaatandika okuzannyibwa okuva nga 9 omwezi gwa October mwaka gwa 2019. South Africa, Abdul Rahman, you've got to close him down. It's a great goal from Abdul Rahman. Amawanga agayisemu okugenda mutendero guddako mu kibinja A kuliko Mali ne Guinea, mu kibinja B Burkina Faso ne Malawi, mu kibinja C Ghana ne Sudan, mu kibinja D Gambia ne Gabon. And then a chance to shoot from the edge of the area, and what a shot that is. Ate mu kibinja E Morocco ne Mauritania, mu kibinja F Cameroon ne Cape Verde, mu kibinja G mulimu Egypt ne Comoros. Mu kibinja H mulimu Algeria ne Zimbabwe, mu kibinja I Senegal ne Guinea-Bissau, mu kibinja J Tunisia ne Equatorial Guinea, mu kibinja K Ivory Coast ne Ethiopia, mu kibinja L Nigeria ne Benin. Namibia, on va le suivre ce corner. Il est tout seul et il marque le capitaine doublé du capitaine. Eggwanga lya Egypt lyali kyasinze okuwangula ekikopo kino, ng'ate Algeria yasembayo okukiwangula mwaka gwa 2019. Maina Mbalira, BBS Telefina. Gambuzi. The goalkeeper, and it's 4-0 with less than 25 minutes played.